Munsi muno tulekerawo okujajinga abantu ku lw'ebintu bye bakola. Abantu bangi balina ebyama byabwe bye basirikidde era ng'abamu abavuddeyo ne bakwata ebyama ebyo ne babibuulirako emikwano gyongedde ate okutagula emitima gyabwe. Y'ensonga weesanga nti omuntu abeera n'ekyama kye n'afa nakyo n'asirika nakyo. Public oba social media oba abantu abamwetoolodde n'abawa ekyo kye beetaaga okulaba n'ababuulira ebyo bye beetaaga okumanya. Olunaku olwaleero Maama Grow yavuddeyo n'ayogera ekyama ky'abadde asirikidde ebbanga ng'alaba kati takyasobola kuba nti akikweka. Maama Grow agamba nti alindiridde lunaku lwa kufa kubanga ali ku stage ya kansa esembayo. Bw'otunuulira captions za Maama Grow ku videos ze, Maama Grow agamba nti yasalako n'ebbeere eryasooka lwa kansa, n'addamu n'asalako ebbeere eryokubiri lwa kansa. Olwaleero kansa ali ku stage esembayo, takyalina kyasobola kukola. Y'ensonga Maama Grow tubadde tumulaba ng'asanyusa obulamu bwe, ng'akola ky'ayagala kubanga akimanyi nti takyalinayo budde, ssaawa yonna afa. Era akoze ekiraamo n'ayogera edduuka ni gwalitunzizza, n'ayogera fuutu wa wamutadde, abaana be na buli kimu amaze okukola ekiraamo. Bannange tulekerawo okujajinga abantu. Omuntu avaayo ne yeeyagala n'akola ekyo ekimuwa essanyu ng'akimanyi ali mu nnaku ze ezisembayo. Kambatereyo ka vidiyo ka Maama Grow wano ng'ate akola ekiraamo oba ng'alaama. Bwe kiba nga ddala kituufu Maama Grow ali ku stage ya kansa esembayo, bannange tulekerawo okujajinga abantu. Ebisigadde muli biwulira. But for the business, I sold it to Shani Lips. Ye Shani Lips. Naye namutunziza salooni Jessica namulekera eddagala edduuka ly'ebizigo. Yeah. So they will still be working together. We banaabagadde banaakyusa erinnya Glow City, we banaaba tebabaagadde, it's okay. That is up to them. Ekyo kijja kuva gye bali. We banaabagadde bajja kyusa erinnya. Naye ng'edduuka ly'ebizigo, supplements, everything, it is Jessica. Then ndiri naliguzizza omukyala ye Shani Lips. One of the two, naye nga kwali kuno ku TikTok bamuyita Smash Shani Lips, Sham Lips something. Oba ye Shani Lips oba Shami Lips. What else? Mama Jessica n'abaana bange bali waka. Yes. Ebisigadde tebibakwatako. Okitegedde? Ebisigadde tebibakwatako nnyo. Ebisigadde mujja kubimanya. Everything is down here. Buli kimu kiri wano. Everything is down here. Everything is down here. Ebigambo bya Maama Grow nga bw'obiwulidde akoze ekiraamo. Naye nga Maama Grow mukwano, nze kye nnyinza okukugamba nti waliyo Katonda yatakeerewa ate atakeera naye ajjira mu biro ebituufu. Osanga bye bino ebiro mukwano, osobola okukyuka n'odda eri Mukama, osobola okweggayira mu kisenge kyo n'okaabirira Mukama. Bannange tulabyeko abakansa nga bawonye nga babadde ku stage esembayo mukwano. Okyasobola okuwona. Tulabyeko abafudde ne bazuukira. Nina omusajja gwe mmanyi ali sayidi z'e Masaka eyo yafa n'azuukira nga wayise ennaku 3 nga bamutadde ne mu keesi. Kati bw'abanga Katonda asobola ozuukiza omuntu olwedda abadde afudde n'amala n'ennaku 3 naye n'azuukira. Kati Maama Grow atannafa, nkusaba oba nkwegayiridde toggwaamu maanyi.
akadde kano tandika okukaabirira Mukama mukwano. Togwamu maanyi, kaabirira Katonda nga bw'otamukabirirangako. Asobola okuwulira omutima gwo nti oyaayaana okuwonyezebwa kamaama. Naye nga mwenna abali eyo bambi, Mama Guro, tumusindikireko essaala. Kansa akyasobola okuwona. Ekiseera bwe kiba tekinnatuuka, kansa asobola okuwona Mama Guro n'otafa. Togwamu ssuubi mukwano. Byebyo naye nga bamikwano, Mama Guro tumusindikire essaala bambi. Tumusindikire essaala tuleke okumujajinga. Abantu abasinga emabegako tubadde tumujajinga. Abalanga tumuyita omuli w'ebisiyaga kubanga tulaba talina mabeere. Kwegamba ng'ebigambo bingi ebyogerwa. Naye ebyo byonna tetubitunuulira bambi tumusabireko. Omukyalo ono kiraga nti abadde yakweka ekyama kya kansa nga tewali akimanyi. Nga public agiwa ekyo kye twetaaga okulaba. Ng'ayogera ebyo public bye yeetaaga okuwulira naye nga munda asirira ggwawo nga yamanye ekyama kye kyatuulidde. Tumulaba kweyagala ne yeeyagala n'obulamu bwe nadde eno nadde eri ne mumulaba buli ssaawa ng'asanyuka naye ng'akimanyi nti ali mu nnaku ze ezisembayo leka asanyuke. Tulekeraawo okujajinga abantu. Mukama bankumire nnyo bamikwano. Mubadde balabi balungi nnyo. Wonna w'osinzira okuba nti olaba vidiyo zange okola kya muwendo era kya ttendo. Mukama akumpeere nnyo ky'osinga okwagala. Tujja kuba nga ate tusinkana mu vidiyo eziddako. Mubeere bulungi, mweraba.